abantu Bukedde Kavumba mu mbuutu y’embuutikizi Tinkuula nga Bukedde Fffamma Lady y’embuutikizi ejaguza emyaka 15 ng’eweereza banna Uganda. Wasose w'abayimbi abato nga abasazi b'empaka Musa Semwanga ne Rose Kigongo obwedde basala wani asinze olayo kimukubeegiti okuga akamotoka ka rufati nga lwendo kubejeke tinkuula tinkuula abasidani tinkuula tinkuula Abayimbi abato basobye mu 10 era bajjeeko abayimbi basatu nga bano be basinze ku bannaabwe okubadde Rainbow Kali, Enoch Sebale ne Brother IP. Wakati mu kusala wani asinga, maneja wa Bukedde Fffamma Habat yawe Kabanda asoose kukwasa abayimbi bano ssente nga buli omu obwedda amuwe 5,000 ne basiima Bukedde Fffamma. Obwedda bayimba ennyimba eziwaana Bukedde era wan Rainbow Kali yawangudde bannengo n'agenda kuwangula kadde kamu ate Nkosebale yakutte ekyokubiri ng'ono wakuwangula 5,000. Kubalaba wadde abantu ebirabo kubaddeko aba Skypins Tours and Travel nga nabo bategeeza bwe bati. Babaguze emidaala omuli abafumbi, abasisi ba capati n'abookyennyama batendeze embuutu y’embuutikizi Tinkuula. Maneja wa Bukedde Fffamma Lady y’embuutikizi Abadigize yawe Kabanda akubiriza abatannatuuka Kavumba okwanguwako. Abayimbi bangi bagenda kuyimba wano olwaleero, bantu bangi bagenda okuwangula ebintu eby'enjawulo, tuyinawo ekikumi ky'ensimbi kigenda kuwangwa, kiyingirawo ekikumi ensimbi. Babalwayo miliki nga bakulembeddwa mu kitunzi waabwe Sudais Kirunda bategeeza nga bwe basazeewo okuvujjirira embuutu y’embuutikizi Tinkuula kubanga Bukedde tesula mu muntu wa bulijjo. Bukedde nga kampani y'abantu Royal Milk matagazze nga gazze g'abantu paka ku muntu wansi. DJ Shiru asanyudde abantu era bangi balabiddwako nga badigidde omuziki gwakubye. Abantu abalonze obupapula Bukedde bwe yakwese baweereddwa Kavu. Oluvannyuma abavujjirizi b'ekivvulu kino okubadde aba Bikirala H Property Consultants Limited bawadde abawanguzi abasooka ssente 10,000 nga bawaddeko 2 era maneja wa Bikirala ayogeddeko naffe. Revision eteseza naffe okuwaayo omuwanguzi ekyapa naye ate ffe ne tugabayo 5,000. Ataano gye tuliko gyegino okwanya lyeryodda 2 kati tugenda gaba 3 sente zammwe tugenda tuziwaddeyo abantu bameka? Abantu 5. Ezaabwe ziwezeemu abayimbi abasinga ne batandika okuyingirawo okubadde ne bakazanyirizi. Oh, nice to meet you. Of course. Nice to meet you. Imagine. Chirunjo kusimbuna. Na kulaba. Hey, can I buy for drink? What? Can I buy for drink? Bukedde. Mugurire chokunywa. Njagala. Sibule. Sibule na kulaba. Njagala.
Anakalantini kamwe gavajasiwami